This thing is bigger than me. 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 Leka mbanirize play lotto nga tu operating nga Uganda National Lottery tukwaniriza jangu ozanyena fakazanyo nga kanakazanyo osobola okuwangula milioni bibiri munya okazanya ku MTN ne Airtel obunamba bwangu nyonyiga star bidi musambu musambu hash bobango liku MTN bobaku Airtel nonyiga star emu munana tano hash no positioninga okusobola okuwangula game of chance kalulu okubabu kubiboti no itawo enamba zizo ziraba zibera na mutano ne tulonda mu ticket machine ronda mu enamba mukaga bote bosobola kuzanya sente nyingi milioni bibiri mu nya omuntu zasoba kuba na wangula jackpot ne jukira ntino ne bobatu kubye jackpot bo matching enamba zo satu ngazifana ngo ine namba satu mu ticket yo na nafe tus drawing a obera muwanguzi enamba nya obera muwanguzi enamba tano obera na muwanguzi munene ko okusingira dalabalala bo wa bot bo matching enamba zo na mukaga obo kubye chetwanise jackpot Mbade nkusaba maso ka 10 le kuchi kulutimbe. This thing is big, big, big. This thing is big. This thing is big. This thing is big. We are back tukomyewo ngambwe mwachira byuli na bagambe amaso mugatake kulutimbe nga chentegeza anti tudda Eranga njagalo kujikiza ntino gwatana bakuzanya JSM right now jijeyo kakati otandiko kuzanya opposition inge kulwa mukaga onyiga star biri musambu musambu hash no opposition inga milioni ziri bibiri munya play lotto tugezako kujjawo kubusa busa kono okubeerawo chovolo nakulwa lero tulina omwami eranga badensa bala tifa omuntu anjulire neyanza nyo sebo omkulu Geoffrey Tusanso kula basebo erango omwami ono avam grand and noble ye auditor wafe ekituletese omwami ono banange tuchikatiriza nti tetwagala bintu byabukusa twagala nye bintu ebigun tatu obuntu bwafe wabupimye buwera bulungi Ike agambye omkulu nti obuntu buli okay ekitegeeza akazanyo kafe kali free and fair tuzanye Omuli domichala kwa tugambie free and fair chitegeza ntituino lukusa okuzanya weekend play oruna kuluwa leo tugenda kutandika nga tunonyana tukuba jackpot tumunonya aliwa. Bulibule tuzanya kazanya kwano tubeerane special guest oruwa leo ni omwami muzito simu angu sembela wano mkulu Ivan wanawali X yes. Kankula msogambo ti Ivan bie kwaso. Ye tulise. Bitambula bitia. Pola mpola. Olikanyama. Sibi ya kuogerera ngaba lawe bagamba. Nisa naeso kubulide. Yesemu. Nse bade manyoti oli Mr. Kampala. Nebiteme mangu mango liotia. Mr. Kampala miyake meka. Miyake tanu. Mr. Uganda miyake tanu. Abange. Emirundi ebiri East African champion. Abange. Sa wazino kalindi kudala area silver medalist. World champion. Kati ate guno omudaali. Omudaali guno gwe gwa world champion and silver medal gena winning abasi medal za mwajira ba. Bodybuilding. Tomulaba abuza. Abasinga okuzimbia emifumbi. Okuzimbia emifumbi. Onakulwa lero engeri jozimbie. Bade njagalo nyigire. Mpola. Yes sir. Tumenya akantu kano nyigira namba mukaga tulabo bana tukuba jackpot. Eyo mukaga eyo. Yobale nyo step right there. Otyo. Omusajja akunyigidde leero omulabe bwe yenkana oyo abadde Ivan Byekwaso nga Kanyama bodybuilder yakunyigidde olwaleero osanga banatukuba jackpot sikwaga amaanyi gonna golaba ku mukono ogwe namba esooka yiye fulumi eryana mu ttaano nga ninda ennamba endala zifulume obupiira buno bubeera mukaaga ne tusooka tulaba oba tulinako omuwanguzi olwaleero tukitambuza 14 yiyo nayo efulumye Kakati ninda omupira ogwokusatu n'ogwokuna n'ogwokusatu n'ogwomukaaga tulabe kitambula kitya njagala kulaba obani atukuba jackpot munoonya milioni bibiri mu nnya namba abiri nayo yiyefulumye omupiira namba abiri gufulumye gwe gwokusatu era tulinda emipiira emirala gijje tulabe ani atukuba jackpot olunaku lwaleero n'omulala gwegwo gufulumye omupiira omulala gufulumye guli namba mwenda Namba mwende fulumye kakati. Ebula ini pire hili. Kebele namba zora be. Kweze namba zo. Wezira anga kweziri wano maso. Zetu gendo kutro winga neki tiketi yo. Oja kubo kubie jackpot. 15 mpira gugo kufulumye. Namba 15 kufulumye. Katuli ndo kusemba yo kula be. Chichi echitambula onakuruwa lero. Mpira kusemba yo. Gabo kebele namba zo. Wanga bozanya wano kuruomu kaga. Tujia kubira wano. Namba abili mwemu. E namba zino ngenda ziku jida munga antani kaneva. Esingira ddala obutono namba mwenda 14 15 abiri
abili muemu, anamutano. Bade sabala tifa tufundikile. Tuyanza nyo, tuyanza givandango mwanguzi wa fe tukuyoza za kubanga mkwano. Obango wangu deranga waguze tiketi ya fe, obana awe kwe gamba. Oba wachitiwa nyo jetuli. Munange tu akazanyo ka fe, kata andikita kumiaka kumi na munana okuda waguru. Tekabo ula gwanga, oli wa dembo kazanya, oli wa dembo kubera, nogeze somu kisago. Na weja mbavu, Aizaka. Chitake kuleve dako. Bwati omchala bawada fundikira neka nzile mungu buze. Yes. Che chidako. Dala chide yononya. Dala katili nzile dako. Nyenda competing mu Mr. World Cup. Ne Mr. Olympia. So katiba na Uganda mwenye namba swibiza nti ya wali support ya mwe. Swibiza biyampeo. Sidi inga balala. Swibiza biyampeo. Mba swibiza nti wemba ngenze. Kuluno golo dimuleta. Sinda kusiriva. Bwati yo mkulu bwa tugambye nti no agenda tuleta gold. Bade ya kukuba samwe naba zanye. No mugenye wafe webali nyo webali dala. Play Lotto is changing lives. This thing is different.